Katonda nate okubanga tusobozesezza okubeera wano. Amen. Tuli Sons of Thunder International. Hallelujah. Tutuuse ne programu yaffe eya Surveying the Word of God. Amen. Bible survey. Hallelujah. Amen. So tubaaniriza mwenna abagenda otwegattako. Mukama abawe nnyo omukisa. Amanya ndi Goreth Lwabuholo nga ntudde wamu n'omukulembeze waffe Apostle Amos Lwabuholo. Hallelujah. Amen. We apologize for not being online for the past few days. Tubadde ne technical problems nga tulinamu ebisumbuwasumbuwa network na biki, naye twebaza Katonda nti leero weetuli era tusaba nti tusaba Katonda nti ajja tusobozesa okumalako programu yaffe nga tetulina challenges. Hallelujah. Amen. Twasemba okuba wano nga tuli ku ku Holy Spirit nga topic era nga wetugenda okwongererezaako. Hallelujah. Amen. Ng'era bingi nnyo bye tugenda okulaba ebikwata ku mwoyo omutukuvu. Sons of Thunder International tulina programs ez'enjawulo ng'emu ku zo ye ya lunch hour. Lunch hours zaffe zibeerayo from Monday to Friday, ssaawa 6 zennyini eza South Africa, 7 ogw'e Uganda, ate ssaawa 12 ez'e China, because we have our sisters and ministers in China that are part of Sons of Thunder. Tulina programu yaffe eya buli Lwakubiri nga programu eyo y'ey'abaana, Raising Children to Adore God. Amen. So temugisubwa, ebeerayo buli Lwakubiri saa 12:30, temugisubwa. Tuweebwa nnyo omukisa ku programu eyo, sobeera kitundutundu ku yo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tulina programu yaffe endala eya buli Thursday nga bagiyita Ask Your Pastor. Muweereza wa Katonda ndabyeyo brother wange asinzidde America yeyanjigiriza oyo omu ku banjigiriza sign language kwali awo. Amina. Tukwaniriza nnyo nnyo. Yes, brother Mugisa Felix. Mukama akuwe nnyo omukisa brother Mugisha. Thank you for being part of Sons of Thunder International this evening. Amen. God richly bless you. Amen. Tulina programu yaffe ya buli Thursday nga bagiyita Ask Your Pastor. Omwo tulabira ebibuuzo eby'enjawulo, buli kyonna ekyali kikulemeredde, buli kyonna ekibuuzo ky'olina nga kikwatagana ku Bible, ku Katonda, ku Yesu, ku bulokole, byonna tubimanya ku programu yaffe eya Thursday. Hallelujah. Amen. Then tulina programu yaffe eya Saturday Sunday nga yeeyo eya Surveying the Word of God or Bible study nga gye tulimu katikati. Mukama abawe omukisa, abatwagalire. Tugenda kusinzaayo Katonda mu luyimba. Amen. Then tulabike nga tugenda mu maaso. Hallelujah. Amen. Ruhangishitwe ruhango mwana ruhango moyo olikwera ruhangishitwe ruhango mwana ruhango moyo olikwera. Hallelujah. Twakushaba omoyo olikwera shumoize otwebembere nitumanya ngutuli abaana bawe ai Mukama otwebembere elizoba twakushaba omoyo olikwera shumoize otwebembere nitumanya ngutuli abaana bawe ai Mukama otwebembere mu Yerusalemu okizuza entumwa zawe omwoyo olikwera mu Yerusalemu okizuza entumwa zawe omwoyo olikwera. Hallelujah. Twakushaba omwoyo olikwera shumoize otwebembere
nangwe twe tuli abaana bawe ayi Mukama otwebembere twakushaba omwoyo Shumaize otwebembere twena nitumanya twena tuli abaana bawe ayi Mukama otwebembere otwebembere ayi Mukama otwebembere otwebembere ayi Mukama otwebembere twakushaba omwoyo olikwera shumoize otwebembere nitumanya ngu tuli abaana bawe ayi Mukama otwebembere twakushaba omwoyo olikwera shumoize otwebembere nitumanya ngu tuli abaana bawe ayi Mukama otwebembere kabaka w'abakabaka twagala okusiima akawungeezi k'olwaleero tukulembere ayi kabaka w'abakabaka naffe tunaagoberera tuli bibyabyo omwoyo wa Mukama tukozese nga bw'oyagala gw'oba oyogera mu ffe ayi Katonda waffe tuteeka puroguramu mikono gyo tuteeka network mikono gyo bonna abali ku online tubateeka mikono gyo Mukama tukwebaza olwabo bonna batwegaseeko bakolera ebinene n'ebyamaanyi nga bwe bafisizaawo akadde Mukama ne babeerawo okuwulira ekigambo kyo naawe bw'oba okubisaamu ebyetaago by'emitima gyabwe obawe ng'okuyaana kw'emitima gyabwe bwe kuli ayi Katonda waffe tuteeka aposo mikono gyo ng'agenda otuweereza gw'oba omulungamya mu linnya lya Mukama waffe Yesu amen. Mu kaseera kano kennyini tugenda kwaniriza aposo waffe mu maanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Aposo Mukama alikutuweera ennyo omukisa ng'otutwala mu maaso. Mukama waffe yeebazibwe neebaza Katonda olwa enyanjula gye tubadde nayo. Twebaza Katonda olwa gwatulaba ssaawa zino era atuwulira. Twebaza Katonda olw'ekirabo ky'obulamu ekitiibwa kimuddire nga kiyitira mu mwana we Yesu Kristo. Nga bwe basoose n'okwetonda nabbi abanze kwetonda waliwo ebiseera bye tubuzeemu ku netiwaaka tekubadde kwagala kwaffe naye network issues wabadde waliwo ekisumbuwamu katusuubire leero tujja kuba fine. Tugenze nga tugezaako okukwasaganya wano ne wali okulaba nga bitereera. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Buli yenna ali ku mukutu Mukama akutuweera omukisa. Weebala okubanga wayerekeseza byonna n'osalawo obeerewo. Leero tugenda kwogera ku bintu bya njawulo. Nsaba owulirize bulungi ate bw'oba olina ekibuuzo kibuuze. Tugenda kwogera ku let the Holy Spirit be with you, not your feelings. Tugenda kwogera na ku targets devil zeekwata ku muntu. Tugenda kwogera ku mannya ki agaweebwa Mwoyo Omutukuvu. Kijja kusinziira ku budde bwe tunaaba nabwo. Mukama waffe yeebazibwe. Lwakuba tulina bingi naye obudde olumu bututemako nga twagala ate muddeyo ku mirimu, twagala ate muddeyo muwumule, twagala ate muddeyo mukwase kino ne kiri. Mukama waffe yeebazibwe. Ebiseera ebisinga twagala okukozesa feeling. Leero ebimu ojja kunnyamba mu Luganda, ebimu ngenda kuba mbireka obitereeze bulungi. Twagala Katonda ayimirire ku feeling gye nnina ankolere. Twagala Katonda ayimirire bw'oba olina ekiwundu alabe nga bw'okola bw'otyo ng'omusaayi guyiika kwegamba omulage. Simanyi nga bwenyinza kujjayo eyo feeling omulage yaayimiriremu eyo feeling nti ajja awonye ekiwundu.
oli mu buliri weebase oli wekka owa empewo nyingi lwakuba tonafumbirwa tonawasa oyagala mulaga eyo feeling ng'okankana ti oli wekka osubire nti ajja kukuyamba ofumba omusajja oli mu kujja omuliro gukwokya weesooza buulu eyo feeling nti katonda ajja kuyimirira kwekyayambe omukyala obeeraawo nga banjula abantu oyo mukyala gundi oyo sister waffe naye ate bebanjudde bonna obasinga obukulu naye mukyala gundi then ne bagamba sister gundi kitegeeza n'owulira oba ekyo ndikivaako ddi excuse me kati eyo feeling n'osuubira katonda gyagenda kuyimirirako okukola katonda tayimirira ku feeling ayimirira ku spirit gy'olina ku faith gy'olina mukama waffe yeebazibwe ate eyo faith okugifuna mwoyo omutukuvu yalina kulungamya haleluya nsaba tugende ffenna mpola mpola tulabe tugenda kusoma ebyawandiikibwa mu nsonga zino mukama waffe yeebazibwe tugenda kusoma ekitabo ekisookerwako tugenda kusoma Proverbs chapter 3 verse 5 let the Holy Spirit lead you, let your faith lead you but not your feeling tegenda kutaasa eyo feeling kati nze nyinza gifuna nga tetuli mu kubuulira wano nengifuna nga ne mukyala wange ono abanjulidde aposo waabwe kati nze nange kambanjulire nti ye mukyala wange kati bwe tuba tuli ku our personal things our family things nyinza kumuleetera feeling n'akiraba n'agamba bambi olumwa kale kanzije enkole ki nkuyambe oba nkunyige embalabi oba ki kisinziira naye feeling sitejja kutaasa mu maaso ga Katonda. Abaana ba Isirayiri bwe ebintu ebyabazitowerako mukama waffe yeebazibwe banyolwa ne bakabirira mukama ne bajjawo feeling ne bamulaga okukkiriza n'okulemererwa n'okwewaayo mu maaso ge n'ayimirira ku ekyo n'abanunula. Feeling will not help us but the faith we have in Christ, the Holy Spirit that is dwelling in us. Katusome Proverbs esula 3:5. Proverbs 3:5 says, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Kati awo leero tebagambye ku neighbor ku bino tuleme kusooka kwekwasa neighbor kati kiri wakati wo ne trust your God with all your heart. Don't lean on your own understanding. When you lean on your understanding kati awo teramu ze feelings. Feeling ebeetya motoka eyitawo egenda ku church mukama yebazibwe gwe toyinza kuteekayo omukono bayimirize ogamba bagenda kira bafuta bamanyi nti nzayambadde bino era bagenda kunda bagenda kuyimirira bagenda bali mu kwogera byabwe ebirala bali mu kusinza bali mu kwogera other things after church kati bagenda kuyitako bakuyitawo bagenda kuyitako osigale weesooza osigale ng'ogamba abalokole nabo ofundako n'owensi kumbe gwezo feelings zo tebaakulabye. Saba hike yimiriza bwaba balimi okusaba motoka kati yawo oyinza kwogerawo ekintu naye era toyogera nnyo ensonga yo gitwale wa Katonda ne Katonda akuwe motoka tebakoma ku eyo mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Put your trust in God and do not lean on your own understanding ye kugamba Katonda awadde Amos matoka 2 ajja kuwanze ne wemba sisabye fena tuli mu church emu ayina kumpa. It doesn't work like that. Katonda bwagaba teyejusa ayinza kuwa omuntu omu n'amwera ddala bingi kusinziira okuyaayana mukuyita okutabakana okutakabana kw'omutima gw'omuntu okutakabana kw'omuntu Katonda n'amuwa pupupupupu nga gw'olyawo. Bakugamba yawa Solomoni obugagga ne wabaayo omuntu atamwenkana mukama. Haleluya. Abalala waliwo ba kings abalala waliwo abantu under but yalaba bali mukama waffe yeebazibwe. Soma Proverbs 2:8-26 mukama waffe yeebazibwe. Proverbs 2:8-26. Bwenna abali ku line mukama abatuweera omukisa twebaza nnyo Katonda okubanga tulina abantu abaliko. Haleluya. Amen.
Proverbs 28:26 Mukama akuwa omukisa. Proverbs 28:26 says, "He who trusts in his own heart is a fool, but whoever walks wisely will be delivered." Who? He who trusts in his own heart is a fool. He who trusts in his own heart is a fool. Kati ekyo tetuvumye. Bible yekyogedde. Nti oyo akkiririza mutima gwe yekka n'alininga ku mutima gwe gwekka oyo ye musiru. Naye atambula ng'omugezi ajja kusumululwa. Buli atambula ng'omugezi ajja kusumululwa, ajja kufuna obuyambi, ajja kufuna amubeererawo, not because nti ye abyekoledde, naye abantu abajjeeko entegeera ye, ajjeeko entegeera ye yekka, entegeera neyekwasa Katonda nannyini byonna. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Kyenjagala ki? Njagala Katonda yennyini yaaba, Mukama waffe yeebazibwe, abeera liidawo. Anti kakubulire nakugamba nti Holy Spirit is the third person in the family of Trinity. Kati bw'oba okulembeddwa Mwoyo Omutukuvu, all those who are led by the Holy Spirit are true sons and daughters of God. So leka Mwoyo Omutukuvu yaba atulungamya, tugyewo feeling, tuteekewo faith. Bw'osoma Romans 7:15 egamba etya? Bw'oba osomye Jeremiah oyinza kusoma Jeremiah 17 mwenda tuwulire kyegamba. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Omutima mujama nnyo okusinga ebintu byonna. Era mulwadde, ani ayinza gutegeera? Kati saawa zino tulina emitima ebiri, kyokka mukyala wange naye tulina emitima ebiri. Twandibadde awo nawo ne baguyunga ne guba gumu. Kati ogwe guyinza kugamba bwe tumala kusaba ngenda kugamba mwami wange sijja fumba, tufuge tugere tufuneyo ka take away. Ate nze ogwange gugamba bwe tumala kusaba ngenda mugamba afumba akawunga lwakuba enjala ennuma nnyo. Kati omuntu oyinza kutegeera mutima gwa munno newankubadde ogwo naawe sometimes gukulemerera lwakuba ndabye nga tukola programs nyingi. Ekyokulabirako tulina ekiduuka kye tugenzeemu nga tugenze kusinkana muntu, just tusinkaneyo omuntu nesanze tuli ku TV tusasulayo ekintu kimu, omutima gukyuse toyinza gutegeera. Twagenze kusinkana muntu twamaliza tuguzeeyo ekintu kimu. Kiki enkulaga mu kyo? Nkulaga nti omutima teri muntu asobola kugutegeera. Kati oba tusobola kugutegeera, jamu feeling eyo, teekamu faith, Katonda yaba akutegeera, oyo yakutonda. Bw'ogenda mu Barumi 7:15 yegambye etya? Romans 7:15 says, "For what I'm doing, I do not understand. For what I will to do." Kati tugende mpola nga tukogerako. For what I'm doing, I do not understand. Gwe kyokola, nze kyenkola, sikitegeera. Bansanga nkola, ne bakubuuza okola ki, naye ng'ekituufu sikitegeera. Bible bw'egamba For what I will to do, that I do not practice. Nze muli kyempulira nga njagala kukola, ate sikyenkola, sikyengezesa. But what I hate, that I do. Buli kyenkyawa. Omuntu oyinza kubanga onywa taabo oba oyenda. Mukama waffe yeebazibwe. N'ogamba sijja kwenda ebyo n'oweesibira mu nnyumba. Olufulumamu ne bagamba muwala gwe no wanyirira n'abakwagala beesiimye. Naawe ndeka bampa nawaanadda. Yimiriramu just. Esimu. Praise be the Lord Jesus. We are changing the language for the purpose of all people, all the community to understand, because we are having community that doesn't understand in Uganda. So I was saying, someone will be enticing you, will start sweet talking you. Remember, you are going out of adult, you are going out of sexual immorality. You have been in the house for a week or 2 weeks. The moment you go out, you will find a boy, or let us say man,
He will say, stop, my sister. You look beautiful. Blessed is that one who is having you. You'll say, me, I don't have anyone. Can I have your phone? For what? Okay, but don't call me. Don't call me beyond 8 because my mother will be there. In fact, don't call. Me, I will be calling you. So you are busy coming out of sexual immorality. But the words you are putting, you are nailing yourself in sexual immorality. Why? You are even giving time of when to call. Amen. You are giving out your number to someone whom you don't know. Why are you giving someone a number you have just seen? Which relationship do you have? Praise be the Lord Jesus. Amen. I want to tell you that our heart is deceitful and is wicked above everything, that no one can understand it. To the extent that what I will to do, that one I don't do. And what I hate the most is what I do. Why? Because the heart will always drive you according to what the world offers. Praise be the Lord Jesus. Amen. Now it's yourself to turn to the wall, as our topic. The prophetess is always talking about turning to the wall. Turning your face to the wall. You have turned your face to the wall and tell God, how am I going to control my heart? How am I going to control my thoughts? Praise be the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. I request you read for us more about that book we are reading, Romans chapter 7 verse 15. That I hate. What I hate, that I do. If then I do what I will not to do, I agree with the law, that it is good. But now it is no longer I who do it, but sin that dwells in me. For I know that in me, that is in my flesh, nothing good dwells. For to will is to present with me, but how to perform what is good I do not find. Praise be the Lord Jesus. I want to show you something small about this. It is showing you anything you want to do that will please God, you end up not doing it. Something good that can please community, you end up not doing it. Inside you, you know that this is something good. If I really do it, people will be appreciative, and God will be pleased. But you end up contradicting with what your thought is talking. What you give out as the work or deeds, it will be parallel, it will be different, it will be opposite of what you are thinking. You end up doing things that are not good. I have ever seen people dressing up in the morning, fueling the car, having the sense or the idea of going at church. But when they reach somewhere, they say, but yes, they were at church. Last week we were at church. Today is almost month end. If we happen to go to, why can't we go to Spain and spend there some time? Sundays are always there. So you end up agreeing of doing something that will not please your God. Because you are going to church was going to bring warmth to the church. You are a man in the church means a lot. Now you have not done what you want, but you end up doing what you don't want. Meaning, it's no longer you who live, but the devil, the sin in you is the one leading. That's why you are being controlled by it. That's why it is said we should be controlled. We should allow the Holy Spirit to take control in our lives so that we can move by faith, not by feeling. Praise be the Lord Jesus. Amen. If we are about to, let us be led by the Holy Spirit. Let us move according to God. Let us put our trust in the Lord, not lean on understanding. Amen. Because our own understanding will tell you that one is good. Praise be the Lord Jesus. Amen. But I want to tell you, the Holy Spirit will always contradict you. It will tell you that one is not good. Because it came to convict sin, judgment. Praise be the Lord Jesus, and righteous. So the moment you do sin, it will tell you that is sin. It will judge, and it will show you something that is right. Amen. That will make you upright. Praise be the Lord Jesus. Amen. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. We love you all. Thank you for tuning in. God bless you. Invite others.
there is a sharing on your phone. You will see the icon on the far left bottom. Share that message. Tap it, share to your Facebook account, so that even your friends on account can also get our notifications. Amen. 5:7 says, 2 Corinthians 5:7, for we walk by faith, not by sight. Tutambulira mu kukkiriza so si mu kulaba kuno. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Amen. God is good. All the time. Weebuuze gw'otambuza ki? What are you using to move? What is controlling you? Is it naked eyes? Because he said they have got eyes, but they will not see. They have ears, but they will not hear. Because these words are not for them. Amen. So I don't want my brother and my sister who is listening to me and that one that will listen to us after to just have ears which are just ears. This is what? Artificial ears. Let me just say artificial ears. The ears that will not help you. It has no sense of hearing. You have the eyes. It has no sense of seeing. So meaning this person has got 3 senses instead of 5. Because a normal person has got 5 senses. But now, because you're not led by the Holy Spirit, you will not have the sight. You will not have the attention span, or you will not be attentive, you will not be hearing. Praise be. Njagala otegeere leka tutambule nga mwoyo mutukuvu yatulungamya. So okutegeerera ku magezi gaffe, okutambula nga ffe tukozesagana amaaso agaffe. Waliwo ekyo ekintu ekitambulira ku ttaala ekiro kibanga ekiwojjolo moth mu luzungu. Amaaso gaakyo manene lisinga eryange naye tegalaba. Kyova olaba kibeera kitomera. Tetwagala tubeere nga tutambulira mu kutomera. Omukazi ofunye ono, enkya ofunye oli, omuwala ofunye ono, ofunye oli, omuwala ofunye omusajja ono, ofunye omusajja oli, ekkanisa ogenzemu eno, ogenzemu eri, bw'ogenda ku Facebook page, oyagala buli kyonna ekiriko nti baweereza. Kakande, Bujingo, Ani, buli message yonna obirabe ate oleme kujjamu nekisaanidde. Fix your eyes. Tunuulira church gy'omanyi nti eno ye yange era yentwala mu ggulu. Gitunuulire, tegeera embala zaayo. Bayibuli yatugamba nti mwe abasomesa bannammwe nammwe musaanidde okusomesebwa mutegeere embala ya Katonda. Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. Tuva ku kigambo ekigamba don't be led. Mukama waffe yeebazibwe. Don't be led by your feelings, but rather be led by the Holy Spirit. Katugenda ku targets ez'omubisitaani waayitira okubafa abaana b'abantu nga sitatunavaawo waggulu wali obadde olina kyoyagala kwogerako. Targets ez'omubisitaani bweba batraining emundu bakugamba kuba ku mutwe forehead one esasi we linaakolera obulungi. Akuba emundu esasi lye balikola bulungi nga bakubyewa ku forehead. Kuggwe gwe bakubye tokolerwa bulungi lwakuba lijja lyokya olina kulinnyogoza. Weligenda kunyogogera nga gw'ofudde. Bakugamba if you miss here kuba omutima. Balina points kuba ekigere aleme ettambula. Mukube kati n'abakarati nabo balina points zaabwe abakungufu. Oli ayinza kulaba ng'olina akajanja n'agatta emikono tugiyita V-attack. N'akuba ebisatiro bino. Kati okussako ne kusalibwako. Kati yawe engumi tokyagisobola lwakuba olwana na mukka. Eyo point yemu. Ayinza kubanga akulaba ng'ositula emikono gisitula ng'omunakyalo. N'akuba fist n'agikuba eno. Owedde n'ogooma sayidi emu n'obanga emmotoka bino ebitwala ente eby'omukyalo. Mukama waffe yeebazibwe. Oba si ekyo ayinza kukusindikira fist n'agikuba wano wakati. N'abanga yawuza kino ekyawaggulu ne wano.
nobeeraawo kati ye kinga akuteekaawo obanga paralyzed kati nkulaga ebitundu ne devil nayo mu nsi y'omwoyo emanye ebitundu byekuba ku mulokole emanye ebitundu byekuba ku muntu alina spirit holy spirit nebanga ekuvunzizza bino ebitundu bye tulina okukavalinga nnyo ekitundu ekisooka bwongo bwaffe ekuba target muno because here is the battlefield of two people, God and devil. Mukama waffe yeebazibwe. Awo weekuba one mu bwongo. Obwongo bukugamba Mukama waffe yeebazibwe. Queen, leka kasite kirungi naawe mwami wange. Olwo gwagamba naawe mwami wange. Abantu bonna basanyuse twekubiridde ebisoda tugenda n'enjuki zigenda kutwokya. Kasita wooli leka nywemu kamu kawaini nywemu kamu kabiya. There you are compromising. Manya obwongo stand emaze kubukuba target compromise. Ekuleetera to compromise ebintu bya Katonda. Bajjajja bakkiriza Katonda, bataata ne bakkiriza Katonda, tukuze tusanze eddiini. Kitegeeza ne bwe nnyana namu katono ate omuntu laba Katonda Yesu yabba mubuuza omuntu ayinza kusonyibwa emirundi emeka 7 emirundi ekitegeeza nti ne bwe ngwayo nyinza compromise ekuleetera ekyo devil n'ekunafuya ekuleetera obutakkiriza nti nali ndabyeko omuntu ng'agamba ebintu by'oyogera bituufu naye nze sigenda bikkiriza ekyo nakiraba. Mukama waffe yeebazibwe. Ekuleetera obutakkiriza ekyo obutakkiriza ekiteekawa teyinza kiteeka mu njala tekikolerayo. Mukama waffe yeebazibwe. You become unbeliever. Mugende nze mugende ebyo sibikkiririzaamu naawe bannaaye abalema batambula yes batambula naye nze sibikkiririzaamu nsonga ki n'ensonga abamu tabagiina. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Ensonga endala ekuleetamu ekigambo kye bayita forgetfulness. Obeera weerabira ebintu ebyomugaso ebintu ebyomugaso byonna obeera obyerabira. Mpozi babulidde ki? Naye ate omukyala abadde abuulira bannange ng'enjiri y'owulira ng'oyagala genda kubukubira engalo ng'ebyawandiikibwa byaleeta nga bitambulira ku kyayogerako bannaye oli omukyala. Mpozi badde byawandiikibwa nagenze kulaba nga Lidi yawandiika. Obyagala nnyo mukubira essimu ereeta kwerabira. Ate ne Lidia n'omukubira sister nti waliwo brother n'enjiri mbadde mubuulira enjiri nga weebadde nti enjiri ebadde y'amaanyi. Ebyawandiikibwa ebyo birina bambi akapapula okukuba ekifaananyi okansindikire. Onzijjukiza kanzireyo nakalese ku tebo Mukama waffe yeebazibwe. Devil ereeta okwerabira. Nze njogedde point gwe tukebera point ki mu nsi y'omwoyo devil weeyita okukuba oterezeewo. Twagambye ereeta compromise, ereeta unbelief, oyibwerabira ate ofuna doubtful heart, doubtful thought. Mukama waffe yeebazibwe. Nga bwe babikula 2 Corinthians chapter 10 verse 4 and 5 otandika kubuusabuusa. Pastor kanaakogedde naye sinki omulabi takaluddeko nnyo abadde takamatira ako sekafa tayinza kugamba nti ekyaki yaffe egenda kuba ne rediyo etya nga tenamalayo n'ettaka naye ng'ayanguwa kuvaako nemmeni takigambye n'aleetawo ekirala. Ate kyaki eno bwetunulira bulungi yakamala emyaka 7 naye n'ettaka ligirete terina weeraga. Ereeta okubuusabuusa. Okubuusabuusa tukugereza ku bantu ababeera mu mabaala ag'ebyalo. Abantu b'amabaala ag'ebyalo babeera ne toileti zaabwe in fact sino toilets babeera ne latrines. Toilets kintu kirala nnyo babeera ne latrines. Mukama waffe yeebazibwe. Latrines ze zibaako ne pit ekinnya. Kati ebinnya ebyo lwakuba nti tebafaayo kubiyunja nnyo bikaddiwa ebiti bye baateekayo ne kiba nga kikoze bwe kiti. Kati bwagenda mu kabuyonjo eyo ekigere kimaa kiteeka mu luggi ekira ne kiba ino kukanya kabina mukayita kabina akanya ako omuntu wasitama n'akolera emirimu egyo akanya. Mukama waffe yeebazibwe. Kati kyetukola haleluya kyetukola
nti omutamiivu oli kyakola akwatirira eri empagi eri ku luggi okugulu okumu n'akuteeka mu luggi okulala ne kugenda mu kannya wano in case toyo ebanga egwa yateme bweba tegudde amaliriza emikolo n'osanga emikolo ng'agiteese ku saidi yaki yakanya nga tegudde muli sigamba abadde tayagala naye okutya teyekakasa kinnya kino kati n'ebintu bwe bityo bibiri abasinga obungi tubuusabuusa ne tukola ebintu ebitali birungi olw'ensonga nti omutima gwaffe teguli wamu. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala kukuzaamu amaanyi nga nkugamba kebera omutima gwo. Tuli mu 2 Corinthians chapter 10 verse 4 and 5. Yeah, 2 Corinthians 10:4. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God, for pulling down strongholds, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ, and being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled. Okategedde kaddemu bulungi okannyonnyole. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Ebyokulwanyisa byaffe si bino emmundu ze tulaba zi AK-47 si bya mubiri. Soma 2 Corinthians 10:45. 45. Come on. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God, for pulling down strongholds, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ, and being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled. Amen. Tukitiremu awo mpola mpola. Ebyokulwanyisa byaffe si bya mubiri naye by'amaanyi mu Katonda waffe. Amen. Nga ffe tulwana n'amaanyi ga kizikiza na kusika those principalities ne strongholds eziba zeegulumiza zonna. Buli mbeera yonna eyeegulumiza ku bulamu bwo. Haleluya. Amen. Oyina girwanisa sina byakulwanisa ebyomubiri. Togenda kuba bwavu luyi luveewo. Togenda kuba butasaba luyi luveewo. Haleluya. But we fight spiritually. Amen. Tulwanyisa ebyokulwanyisa ebiri spiritual kuba bye biri mighty ebya Katonda waffe. Amen. Haleluya. Amen. Era mu ebyo ebyokulwanyisa mwe tujjawo buli kintu kyonna ekyegulumiza ekyagala okwegulumiza okusinga amaanyi ga Katonda. Awo we tukikkakanyiza ffe abamaze okutestingibwa ne tukonfirmingibwa nti we are true disciples or apostles or vessels or children of God. Mukama waffe yeebazibwe. Eyo devil attack number 1 egikwatawa in our mind, in our thoughts, because it's where the battlefield is between the devil and God. Birowoozo weekuba kati bw'ogiwonaawo ng'emaze kutegeera nti awo otegeddewo ekukwata we bayita ku sex. Sex eri sex kagambo ka letters 3 devil kakolako nnyo. Omulokole tuyinza kumala wiiki oba omwezi nga tetwogedde ku sex, tukirabanga ekibi ne bw'okyogera abantu bano babikwatako minwa nga abatakimanyi. Kasita oyogera ku kigambo sex mpozi kwegatta, okwegatta omusajja n'omukyala. Sex devil gikwatako nnyo. Lwaki egeze neekuba ebituli mu balokole, abalokole tujjeewo essomo eriyigiriza abantu what sex is. What does the Bible talk about sex? Mukama waffe yeebazibwe. Kati devil yo n'eryoka eteeka ku platform za wangi weegeseza sex neereeta ey'embwa ey'emmese yaki abantu owulira kati njagala eya doogo njagala byonna biri awo. Kati yo devil neesomesa mu kusomesa nekiva mu nkola ya Katonda. Ontegedde nekiva kati ku nkola ya devil. Omuntu n'aba ne sex urge
nga takyamatira. Eddevu neereeta omukyala omwami we waba taliiwo genda oguleyo ekipulastiki. Gwe omusajja omukyala we waba tanaba kujja funa akasabuuni. Devu neesetinga ebintu bingi ate ffe nga tutya kwogera ku kigambo sex. Wabaawo conference ez'abakyala, conference ya week ne bagimaliriza nga teboogedde ku sex ng'omukyala bw'alina kuhandolinga omwami we. Ffe abasajja conference eyinza n'okutabaayo mu mwaka ey'abasajja chance bw'ebaayo nga sex tebayinza gyogerako naye ng'abasajja ba amateur mu sex. Atuukayo n'abeera nga bw'ate ng'embuzi etenda enkuba. Devu kati yo neesomesa. Kati devu mu kusomesa ate omusajja atya gamba mukyala we bannange kino lwakuba wakirabye takirabye mu kyaki omukyala amubuuza okirabyewa kati kyakola kyalabye agenda n'agula omukyala agenda n'asaba omulala n'omukyala byalabye ku YouTube naye tajja bigamba mwami we nti abikoze ati kati kagenda abigambe bali babikole ne bali ababiraba ku YouTube kati yawo devo neekuba omulokole ku sex. Naye nga somo damba masomo mangi nnyo tulina okutuula ne tusomesebwa ne tusomesa how to handle sex, how to groom people basobole okutegeera ekyo ekintu so that omusajja amalirwe ne mukyala we n'omukyala amalirwe n'omwami we. Tujja kusoma ebyawandiikibwa ebiwerako bwe tusoma Hebrews chapter 13 verse 4 egambye etya? Awo ojja kunyambawo nnyo. Hebrews chapter 4 chapter 13 verse 4. Mukama waffe yeebazibwe nga babikula. Mbadde nkugamba Katonda awa n'ekitanda ekyabaagalana omukisa. Kiba kitegeeza akyawula ku bitandatanda bino ebirala. Kiba kitegeeza nti sex is not by coincidence. It's planned. Egambye etya? Hebrews 13:4 says, marriage is honorable among all. Marriage is honorable among all. Kati gwoba badde okyakiisaamu amaaso okufumbiriganwa kyakitiibwa nnyo okusinga byonna. Lwakubaawo weewali reproduction. Lwakubaawo generation eba ezaala generation. Ate tuba tutuukiriza ennono ya Katonda, mind of God, bwe twatandikira the mind of God that let us plan, let us create a man and his wife. Let them go, eat, enjoy, reproduce and multiply. Na kati ekitanda ekireeta ekyo, marriage yereeta ekyo, eyongerako kyawo. Marriage is honorable among all, and the bed undefiled, but fornicators and adulterers God will judge. Fornicators and adulterers God will judge. Meaning there is difference between marriage and fornicators. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. If you want your sex to be honored, get one wife, get one man. Go to pastor after talking to your parents. Let them wed you. Then from there, your bed will be honored and will be blessed. It's honored amongst or above everything. But now, because we don't talk about sex, we end up, praise God, we end up leaving that platform to the world. So the world will teach a lot of things. They will bring blue movie. They will bring styles. Until they got style, they are left with bringing the snake style in marriage. The snake in the monkey saddle in the marriage, because they are introducing a lot of styles to the extent that they have even introduced man-to-man sex, female-to-female sex. Why? Because the devil is given a chance to teach, and it has gone beyond its teaching even inside the church. There are people who are there watching on dating sites. You keep watching the bams. You keep watching those other things you're not supposed to watch. All your eyes will be like this, like the one for
butterfly. It's big like this, and now the bums Blink. your wife don't have the bums. Now you start comparing and drawing, painting, and you pictures. start now making pictures. You end up going and buy someone who has got big bums. You don't have done that if you got a lesson in a way in our church. Amen. So devil is using sex as a weapon, is a target, and it is hitting many people. Praise be the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Now we are going to be reading still. We are reading in 1 Corinthians. Or you can first go to Genesis. Go to Genesis chapter 2 verse 24. Genesis is the beginning, isn't it? Chapter 2 verse 24. That's why this is what God is talking. Genesis chapter 2:24 says, "Therefore a man shall leave his father and mother, and be joined to his wife. Therefore, A man shall leave his father and mother, and be and joined. be joined to his wife, and they shall become one flesh." So meaning these two people are no longer two but one. Now we go back to the mathematics of God, which contradicts with the mathematics of this world. 1 plus 1 is 2. But to God, 1 plus 1 is 1. One, yes. So once you see me with her, and you start talking to her nonsense, you are talking it to me. So I have to react. Once you talk to me things that are not concerning, she will react. Not because she's a reactor. No, because we are one. We are joined together. And somehow, it says, no one should separate. Praise be the Lord Jesus. Amen. That's how strong. You can go to Proverbs chapter 5 verse 18. That's how strong the sex is. In our church, we should teach, we should have topics about sex. The devil is hitting believers because of sex. We've got our brother from Ghana, Frederick. We've got our sister Dakalo and the prophet Princess Mabuza. They don't understand Luganda. So we are going to be mixing. Praise be the Lord Jesus. Our brother will pray for you in the mighty name of Jesus. We'll pray for you. God is bigger than that sickness that is tormenting you right now. Amen. In the mighty name of Jesus. We are in Proverbs chapter 5 verse 18 and 19. We are talking about the weapons or the targets where the devil attack. We talked about the mind. The second is sex. What does it say? Proverbs 5:18-19 says, "Let your fountain be blessed." Let your fountain, where you get water from, where you get that living water from, be Blessed. who bless it? We will know. Amen. And rejoice with the wife of your youth. Rejoice with the wife of your youth. Meaning, likewise, rejoice with your husband of your youth. That means rejoice with the man that you joined with, that you got, your first person. Don't move your eyes on left or right. Rejoice, because that is the fountain of your happiness. The fountain of happiness. Again, what does it say? Repeat as you go on. Okay. 18 says, "Let your fountain be blessed, and rejoice with the wife of your youth, as a loving deer and a graceful dog." As a loving deer and A graceful a dog. graceful dog. Let her breasts satisfy you at all times. Let her breasts satisfy you at all times. Now, if you are sleeping, if you have a wife who is sleeping in a bra, is also another challenge. Amen. Is bringing confusion, because you have to feel. I mean, this is something I want to talk slightly, because this topic needs a community. When we will be talking with, there is a program that's going to come about female, about women, about men, about youth. We are going to be teaching all these things. Now, if you sleep in a bra, you are in a patra,
you were in the overall. You were like going to climb this hiking, or maybe you are electrician. You're going to climb a pole. So you are sleeping with your husband. He's not feeling you. The breast must be received all around. So that is now, because let me tell you, now our women, they dress up badly when they are going to work, when they are going to visit, when they are going where. When they come to bed, it's when they put, even to the extent of putting jumpers, they put these things, the cardigan, the gowns for winter, but it's summer. In the bed, they cover like I don't know. When they are going out, they open. But now the devil is teaching sex in a different way. Those people, the porn people, I don't know how I can call them. For them, they are open. They are naked. They don't put on. Whether in the bed, whether in the toilet, whether in the car, whether where, in a park, everywhere they are naked. Why? They are trying so that if you want the breasts, they are here. Come and feel them all the day long. If they want the bums, they are here. I'm not saying a Christian go naked. No. But I'm saying if you have your husband, learn how to, the dressing code. Know the dressing that you're supposed to be in the right place, right time. Speak about that. Yes, talk about that. Give something. Okay, what it means is, as married people, you're not supposed to cover during when you're with your husband, or like in the right place. Let's say in the bedroom, you're supposed to put on sexy things which will satisfy your husband, or even for men, what will satisfy your wife. Not to put on hard things when you're in bed and something like that. Amen. Hallelujah. Amen. I think because of time, let us jump to emotional and attitude. Praise be the Lord Jesus. Amen. Emotional and attitudes are also being... There are some people who just joined. Can you please remind them where we are, the heading or theme, what we are talking about? We are talking about targets where the devil will attack on a believer. Targets where the devil will attack on a believer. And that theme is under the Holy Spirit. Under the Holy Spirit. We are not supposed to be led by the sight or by our feelings. Rather, let us be led by the Holy Spirit. So, we talked about one target is mind. The devil will target the mind. Second, it will target the sex. Third, it goes to emotional and attitude. Where you find a person is always fighting back. That one is emotional and attitude. Most of us, we fight back. In cases of challenges or quarrels at work, we fight back. Or everywhere, you meet someone who provokes you and you have to fight back. You say, leave alone. Hold it for me. He will see. Yeah. Praise be the Lord Jesus. Amen. As a born again, you are not supposed to fight back, because the Bible says, leave the battle, for the battles are for God, are to God. Praise be the Lord Jesus. Amen. So, what these emotions that we are having will create attitude. All the time for you will always be sad. Obera munyikavu obanga bwoti nga mwagambe mmotoka ebirwanyi ifa ze mmotoka zasoka kugulirwa His Excellency Museveni owe Uganda. Ifa bwokisumulula kigamba imported for accidents, byagwa byatta abaserikale. Why? Byali bitunula nabobi. Praise be the Lord Jesus. Nga katonda akalidde ku mudaala mukama waffe yeebazibwe. So what tell you that now you become sad all the time. You want to show people you are feeling, everyone, so that they can throw pity, sympathy. Hey, you want sympathy. So you like even you grow before the time, because you are having a gloomy face. You are furious. No, it doesn't work like that. As a believer, we shouldn't fight back. Amen. Anger. You are always angry. Angry at something even you haven't yet known. Some people, they become angry in advance.
Praise be the Lord Jesus. Amen. Some people, they have reached the extent of becoming angry in advance. Don't be angry. For the Bible says in Ephesians chapter 4 verse 26. You can slightly go there. Ephesians chapter 4 verse 26. 27. You will hear what the Bible tells you. You may become angry, but don't keep there long. Drop it and move on. Ephesians chapter 4 verse 26 and 27. Be angry. Be angry. And do not sin. Don't sin. Do not let the sun go down on your Don't wrath. let the sun go down when you are still like Nor give place to the devil. Don't give place to the devil. The moment you leave the sun to go down with your anger, you are giving the devil a chance. That is 27 or 26. 27. 26 says, be angry and do not sin. Be angry, do not sin. Do not let the sun go down on your wrath. Do not let the sun go down when you are still angry. 27. Nor give place to the devil. Don't give a place to the devil. Don't give him a chance. The devil is only looking for one chance to hit you down. Hallelujah. Amen. I don't care, people. I don't care. Whether he has made a mistake, he has not made a mistake, his attitude tells him, tell them I don't care. Someone will kick you by mistake. By mistake, you say, but you have kicked me. Someone will tell you, I never even intended it. I just did like this. He will kick you the second time. Just showing you what he did. Why? Because he doesn't care. Inside him, there is no that feeling of caring. Do you have anything you have to talk about caring? I don't care. If a person has an I don't care attitude, meaning they don't even apologize. They don't, because how can someone apologize when he's not caring? Like tebaba, you're not humility. That's number one. You're not humble. Kitegeeza sitaani yafugira mu ggwe so si mwoyo mutukuvu. Amen. Omwoyo wa Mukama tabeera batafaayo ku balala, tabeera wa bantu bateenenya. Kuba oli gw'oba osambye oba omunyiizizza naye ate nga tomwetondedde. That is pride. Amen. And he doesn't cherish proud people, so awo oba mu kibi. Amen. Omuntu abeera depressed all the time. Akakantu okamanyi nnyo kunsinga. Omuntu okubeera depressed ate kalina omubusawo kati yaweza kusomesa mu ngeri nnyingi. Like since we are talking about emotions and attitude, yeah, depression may come in. Waliwo abantu nga they inflict self-pity on themselves, which is not regarded in the spiritual realm. Like omuntu ekintu teba kiba kitono nnyo nga kimutuuseeko, maybe there was a fight at work, adda mu kasonda ne yeekubagiza n'aba mu bizibu ebingi mu birowoozo ebingi, so you end up being depressed. Zeze entondo, eggongolo lirina entondo nyingi, oluliko nako bwoti nga lyezingirawo. It takes time for it to uncoil and move. Meaning it has so wasted a lot of time. It's a bad spirit. Depression is a very bad spirit. Amen. I think you're over that kwamoko. Yes. So that tufunire ebibuuzo kati banga otuddiramu mpola mpola otereeza ababadde batalababulira bulungi nga bwe tulindayo ebibuuzo nga biri esatu then tutatandikira awo enkya. Tubadde ku mutwe, tukyali ku mutwe gwaffe ogw'omwoyo omutukuvu. Amen. No, it's fine. Tubadde tusose ne tulaba being led by the Spirit of God and not our own feelings. Ne tusomayo ebyawandiikibwa ebyabadde eby'enjiko. Then ne tulaba another theme under the Holy Spirit still. Those are the targets where the demons or where the devil attacks. And then we said the devil firstly attacks the mind, because the mind is the battlefield. We know that the mind is the battlefield where God talks to us and where the devil also meets us. So newesanganga, if the devil attacks your mind, you start compromising, noberane unbelief, you tend to be forgetful. Even when you go to church on Sunday and preach, and listen to the preachings, by the time you leave your seat, you've forgotten already. And then if the devil attacks your mind, you start doubting.
So we went ahead and saw that the devil attacks us through sex, whereby the world is teaching a lot of sexual immorality through pornography, through gay, through homosexuality, bingi omulabe byalese through sex. Obwenzi ne bufuuka obwenzi, abakyala bingi. So ne tulaba ku emotions and attitude, whereby we saw nti bw'obanga the devil has attacked your emotions and your attitude, you fight back. Omuntu bw'aba alina kyakoze, you easily fight back. Obeera n'obusungu obw'ekitalo, obeera n'ennaku buli kaseera. You're someone who doesn't care. Even when you hurt someone, you're not apologetic and you're always depressed. Amen. Amen. Obizze bulungi. I think tetulina kibuuzo. Bwe tuba tetulina kibuuzo mbadde nsaba otusabireko esaala olw'obudde, just osabireko ne brother waffe Frederick ali Ghana ateewulira bulungi. Okay, Brother Frederick, will lift you up in prayer. May the stripes that were given to Jesus be your healing and strength. Amen. Kabaka abakabaka tukwebazizza olwa programu yaffe, tukwebazizza Mukama kuba tutegedde nti tulina tambula ng'omwoyo bw'alungamya, so singa ffe bwe tuwulira Mukama, so singa feelings zaffe bwe zituliidinga. Tuggyeemu amalala, tuggyeemu okwegulumiza, tuggyeemu obusiru kabaka abakabaka, otuwe emitima emigonvu egy'ennyama, tutambule nga bw'oyagala Mukama. Tulabye ne targets ez'omulabe z'atukubiramu, tulabye nga atukubira mu ndowooza zaffe, ne tutandika ocompromisinga, ne tufuna obutakkiriza, ne tufuna okwerabira Mukama, ne tufuna okudawutinga. Tulemeddwa okutambula n'okukkiriza, naye ne tutandika okudawutinga, ne tutandika obutakkiriza Mukama. Waliwo embeera ezitukuba ne tutandika okuba nga okukkiriza kwaffe kukubiddwa, naye tukwebaza Mukama nti tuwulidde ekigambo kino, tugenda kutambula with faith, not by sight, O King of Glory. I know you're changing our lives and our lives are not gonna be the same again anymore. Tumanye tutegedde nti Sitaani alwanyisa endowooza zaffe era nga waatukubira Mukama. Tutegedde nti Sitaani atukubira mu sex, mu kwegatta, ne tulaba pornography, ne tudda ku sexual immorality. Abamu bawasiza abakazi bannaabwe, abalala bawasiza abasajja bannaabwe Mukama. Lugamba empitambi zitujjudde Mukama, naye tutegedde nti awo Sitaani bw'ayitira. So nsaba ogaadinga emitima gyaffe, otugumye emitima gyaffe Mukama, onyweze endowooza zaffe kabaka w'abakabaka, tutambule ng'omwoyo omutukuvu bw'ayagala, so si ng'amagezi gaffe bwe gatugamba. Ayi kabaka w'abakabaka, tutegedde nti neera Sitaani atwatakingira mu emotions zaffe, buli bwe tulwana n'abalwana naffe Mukama, twesanga twonoonye era ng'omwoyo omutukuvu tali mu ffe. Naye ng'ate jjukira Bayibuli egamba nti olutalo si lwaffe wabula olutalo lwa Katonda. Tuyamba okutegeera Mukama nti tetulina kulwana na balwana naffe, tuyamba okutegeera nti tetulina kubeera na busungu, tuyamba okutegeera nti tetulina kuzibya budde enjuba kugikkiriza egwe nga tukyalina obusungu Mukama, kubanga ekyo kiba kituleetera omulabe okutwataakinga. Tuyamba Ayi kabaka w'abakabaka, twetonde nga tulina bye tusobezza, tuleme kubeera ne I don't care attitudes, and tuyambe ne depression ereme kuba part of us, O King of Kings. Tukwebaza Mukama kuba otusomesa, tukwebaza kuba ogaziriza okutegeera kwaffe bye tubadde tetutamanyi tubitegedde Mukama. Tuyimusa abalwadde, tuyimusa Brother Frederick mu mikono gyo, tusaba omukono gwo oguwonya n'omusaayi gwe gwayika ku muti gwe guba gumuwonya Mukama, nga bwe wawonya omukyalo ow'ekikulukuto mu Matthew. Mbagirawo kye tuva tusaba Ayi Katonda wange, ne Brother Frederick wonna waali ku kitanda kye, mu ddiiro lye, ku buliri bwe, omuwonye Ayi kabaka w'abakabaka. Tusindika ekigambo kyo ng'empewo, ng'embuyaga, kimutuukeko era kinyigenyige buli awali wonna obulwadde. Tulumbagana buli maanyi na buli myoyo egy'omulabe Sitaani egimulumbya Ayi kabaka w'abakabaka, mu ngeri yonna gye gimulumbyemu, lumbagana kakati nga tugirinnyirira nga tugimenyamenya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. We cover you Brother Frederick with the precious blood of Jesus that was shed at Calvary Hills. Take your healing in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. We bless everyone who has been part of us in this session.
May God richly bless you, provide for you, favor you, and love you for us. Amen. Amen. God bless you until midnight. Amen.